okitegeera ndowooza. Mu secondary ebintu byakalubira ddala n'atuuka n'okweweerera oluvannyuma muganda we Bobi Wine n'amukwatirako. Kati olwo ate n'entandika okweweerera kubanga wenkugambye kuva senior 3 paka senior 6 wenagimala mukulu wange Bobi Wine yali ampeerera era nga bwe mpumula mbeera wuwe nze ne Dax Vibes. Emboozi yaggwiridde ddala amakerenda okutuuka lwe twagguse ku kinyusi okumanya butya bwe yafuna ekirowoozo ky'okuyimba okumufudde ensonga olwaleero. Maama we yali muyimbi wa kkanisa emu ate nga ne jjajjaawe azaala taata we yali kakensa mu kusuna ebivuga eby'enjawulo kati awo ye okuyimba kerenda lyava ku lubaya. Ekisooka maama wange yali muyimbi. Maama wange yayimbanga mu kwaya e Kasaka. Fire gye Wulira gyayimbako bateeka okuba bayimbangayo ne bafiire mu church choir. Ekyo kyekisooka. Ekyokubiri jjajja wange saamulabako azaala taata wange naye baŋŋamba yalinayo mukubi wa ndongo naye nga ndowooza azina akuba eno ntongooli omugenzi Joseph Walakira omukama abawumuza ekisa bonna. Kkiriza nsooka empiseewo obubaka buno ono ye Mwesigye William Munnayuganda akutegeeza ggwe wenna ow'obuwala n'ow'obulenzi eyeetaaga okugenda okukola ensimbi mu nsinga Dubai n'awalala nti mutuukirire ng'oyita ku nnamba ze eziri wansi awo kuba ye ensonga zinaziisiza ddala mu bwangu ng'aziika mujja we ate nga n'emisaala misava nnyo ddala. Wabula ate bwe kyatuuka ate naye okulowooza ku kuba omuyimbi ow'amaanyi awo ate mukulu we Bobi Wine ye yamusikiriza. Okusingira ddala okutandika okwagala music Eddie yawe yakusikiriza ddala yasooka okututumuka mu famire yaffe n'akola ne album ze kati ng'ennyimba ze era tubeera tuziyimba si kuzipafominga naye nga bwe munaziyimba nekikomaawo ate okwagala okubeera like really falling in love with music, seeing myself perform. It was Bobi Wine. Kutandika okwenyigira mu nnyimbe. It was Bobi Wine. Obugezigezi bwe nabwo bwamweyimirira nnyo mu kitone kye. Nali waka ewa sister wange nga waliwo ka radio radio zino eza tape kakati nga jjukira kati mbeera njizanyirako nga mulimu tape nenyingine nga balina epesi lya ready likola kinga kuliko ka REC record nyinga simanyi nti oba kyekategeeza kati wenteeka mu neŋŋamba iyo paka nakapesa kategeeza ki kakati nemala neŋŋamba akankajjeko nyinza okwonwa kati bwe nakajjaako ate nenyiga play gundi ekole ki eyimbe ate ngenda okuli ebigambo bye mbadde njogera nga bye bigira neŋŋamba kyenakola teepu za sister wange zonna nazirikodingako obuyimba oba obanga ogezesa liri wali okutte mutwe olwoli nga just nze ndi freestyler kakati nga just nze ennyimba ezimu zoba zetwayimbanga ku ssomero kakati nenteekamu ebigambo byange the same melody nenteekamu ebigambo byange kati bwe najja mbeera tuli awo Kamoocha Bobi mu geta we yali asula nga kwegamba mu holiday tujja gende Kamoocha ne mu playingiramu nawulira n'agamba ng'oli kattabu katubeera tuli awo ndowooza ye ne kimusigalamu ndowooza ngalaba talenti mwedire nga nze nnyimbye buyimba bwange mbwagala kattepu kange mu playingira nange nemala nembwe playingira kati tubeera ku makya nali nva mulongoosezaako weekwoza ku bintu biki nangamba sokojje kali akayimba kwe kali kabadde kagenda katya nenzamu ne muyimbira munangamba nategedde n'engeri gye kyajjamu atira afuna erinnya erya Mikie Wine. Tuli awo Kamoocha Bobi mu geta we yali asula nga kwegamba mu holiday tujja gende Kamoocha ne mu playingiramu nawulira n'agamba ng'oli kattabu katubeera tuli awo ndowooza ye ne kimusigalamu ndowooza ngalaba talenti mwedire nga nze nnyimbye buyimba bwange mbwagala kattepu kange mu playingira nange nemala nembwe playingira kati tubeera ku makya nali nva mulongoosezaako weekwoza ku bintu biki nangamba sokojje kali akayimba kwe kali kabadde kagenda katya
nenzamu ne muyimbira munangamba kati okuva leero bagenda kuba bakuyita Mikie Wine. Ava kuki? Nze Michael. So nze Michael, so Mikie, yeah. Kwegamba yagezayo ku abbreviatinga erinnya erisooka. Kakati ate ndowooza era oba I really don't know naye ndowooza kijja mu Mike ate nekira nti Mickey Mouse cartoon was trending, so ndowooza nayagala akimaking like okubeera like close, yeah? Oli bwawulira Mickey asobola comparinga cartoon era bampitanga nnyo Mickey Mouse. Kati nno zibadde ngenda kulowooza nti olw'okuba ye Bobi Wine kati yafuna Mickey kwatugamye nti oli asazeeko ku Mike kati n'agamba kasikeyo okulirye wali akugattire agatteko. Yes, of course. Yeah. Era okuva olwo nenfuuka Mikie Wine. Era bino bye bimu ku bigambo ebyali mu luyimba lwe olwasookera ddala mu bulamu bwe. Buli eyaluwulira yasigala amunyeenyeza mutwe ng'embuzi etenda enkuba. Kati Bobi agenda okukomawo ng'ate nafunye dda akayimba ke bayita Mikie Wine nzize. Mikie Wine nzize nze mbasakate mufe mwenna musituke tuzine nze negombesa buli kitonde kyonna n'abazeeyi nabo mbadigiza yeyeye nze ewaffe bampita mu kwaya lwakubanga mpandula faaya ne buli wemba mbeera haya ne byenyambala biva Bulaaya nga lusooka kati kwegamba nanyambako in the writing, yeah? Netubitereeza tuba kati nembi recordinga mu studio nzina recordinga recordings verse ne chorus nga sibyawula na kubyawula nti no verse ne chorus ngenda ku ssomero ngenda okukomawo senior 2 third term nga bangamba waliwo Colin Hotel mukono nga waliwo ekivulu. Mikie Wine bakulu be bayagala nnyo abeera omuntu ow'obuvunaanyizibwa era baamukugiranga bingi n'okugenda okuyimbira abantu oluyimba lwe tekyali kyangu. Nga bangamba waliwo Colin Hotel mukono nga waliwo ekivulu kaka nagamba hawo batugende nako hawo bayaweta ayombe kubanga be baali abakulu agamba no ate nawe oli mukulu kati kwegamba nga mukulu we era tasobola newa balina wakutudde sigamba nti klabu tasobola kuleka kukola ki bya kisiru kakati ne tugenda ng'agenza okuyimba nayo yali nsiitaano yennyini kuba obudde bw'okuyimba oluyimba bwagenda kutuuka wamma ng'oluyimba tannalussa bulungi mu mutwe. Kati okuyimba oluyimba lwange nga nabigira mu studio simanyi ngenda okuwulira ate binayimba eno ate biri eri kumbe kye bayita mixing vaasi ene yali eno ne babiteeka eno ne babisalaasala ne babiteeka eno kati so Buchaman yalina ka Walkman buno obubeeramu bu diski bu CD nanteeramu CD eriko oluyimba lwange ne mpuliramu nga ndono zadda ku stage Buchaman yampulingiramu katono nangamba hakati gwomanyi kasita chorus ogimanyi bonawulya vaasi etandika ng'ogenderako kasita tugwa biyimba nenenya ku stage nabakuba ekibulu ne banfuuwa sente. Ng'amaze okuva ku siteegi yaleka n'emmamba emunyeenyeza ngobero. Waliwo gaayi bambi yafa I think like a year or two ago bamuyita Small Axe yali mu Lion Island ne by then ndoza yatanaba kugenda mu Lion Island nga yambala kijaketi kya wool. Yeah, he was a star. Small Axe was a star. Yayimba akayimba lokusimanya obasimanya mama omukazi tanjagala nze bwesigenda na sente tamatira. So by that time he was a celebrity. Bwe yatuuka babeera banyumyanga bomanyi kati ffe tutudde wali eri kati bo banyumyanga basita ba Bobi abundi we bali awo bonna bangi n'agamba naye kano akaana kano kajja kubeera kaakabi boy ngasinzira ku performance ya kali so aggressive wakayimba ku stage emirundi emeka stage tewagitya eri yasokera ddala ne mugamba nze we nagendayo saabijjukira bira minze ne bwe mba mulwadde ne kasita nkwata omuziro ne nenya ku stage nzijjukira olwo ne bwe nafaintingire kusaabala nali mulwadde nga alsazinzita nene nkakinga vibe ne nenya ku stage ne neerabira nti namulwadde
nenva mbeera nva ku stage awo wenakoma okutegeera kasa bwe nava ku stage wete nga maze nvaayo ku madaala awo ndowooza tiu switch neyejjako ne bantwalako eyo ku mazzi ne bampujja nenzira engulu naye bwe nagenda ku stage that time simanyi byaddirira nze nalaba nkuba bukuba eŋŋoma paka oluyimba bwe lwaggwa nambuuza omaze ebbanga ki ng'oyimba Bobby namugamba gwe omulundi gwe kati gwova okulaba gwe gwasoosa okulinnya ku stage y'abantu mpozi bino ebyokumayimbi nga ku ssomero. Mikie Wine ng'akakasizza nti mudde eddoboozi lye lyakomweyimirira ebiseera ebyaddirira naddala bwe yabanga avudde ku ssomero mu studio nga mwasibira gundi ngeraba Pademan ne Tony Oz nga bwe nkomawo okuva ku ssomero bagamba ebiseera ebyo Bobby yali tanakola studio ye ng'akolya mu ya Eddie we nga Mikie wuyo akomyewo atusumbuwe nga mbeera omwo ne mbasumbwa kale naye akayimba kange kano naye akayimba kange kano naye akayimba kange kano ate ke wali opafominzeeyo keeri kana kano kayimba bulungi bambi akana kayimba bulungi bambi akana kayimba bulungi atolooza nakoma katola okusolo waddayo gomaze okuba performance eno bwebakiwulira bagamba batya okuva ku basomesa oli awo ne mu baana neraifawe yakuddako bya social media nga tebinnaba kubeera byakabi nabanyumizaako nabanyumiza nti wenagenze gweri kuli no hoteli mukono boyinemba kuba show nogamba olimba okakasa nti nemba kuba show gwe kati nze ndi wakabi gwe temwina kyemuŋŋambayo naye era nga bw'otuuka ku ssomero gaba kawunga boyo nokasimba bwe ziba kibukulya oluyimba yannimba lwe yayimba n'omuyimbi Eddie Kenzo agamba nti lwe lwamukubira akajji mu kisaawe ky'okuyimba ku luyimba luno lwennyini kwe nasinze okujja ekirowoozo ky'okufuna emboozi ne Mikie Wine olw'ebibuuzo enkomo ebibadde byebuuzibwa abantu nti ku ye n'omuyimbi Eddie Kenzo we bayimbira oluyimba lunaanye yali ow'amaanyi ku munne byonna yattaanyizza bulungi anti nkugambye nayimba Mikie Wine nzize nga nina emyaka 13 ati tugamba profession wawali kizo wali okyalimu okusoma nga mmaze okusoma oluyimba lwe nasooka nga maze senior 6 nafulumizaawo zaali ennyimba 3 kumukumu nakola oluyimba baluyita ontabbira mu luzungu olwo nga maze senior 6 ontabbira mu luzungu nenkola kabadi nenkola number 1 ne Sindi nenyimba ne Kenzo Eddie Kenzo yali ayimiridde ati ebiseera ebyo mu kaseera mwakolera kolabo kuba buli omu weetaaga okumanya amaanyi go galiwa ne Eddie Kenzo awagagenga galiwa kuba we yali asinga ku maanyi gwe tuyinza okugamba nti ye yawoono nze muna enkitwala sigamba nti nawa up to now bwe mba nyimbye n'omuntu sigamba nti namuwadde kolabo Katonda bwatu wabeera ayagadde abeera ajja sinza nkozesezza bukozesa okubeerako kyengatta ku mulala maybe naye amukozesa okugattako ku mulala bwe kityo each one should help one and each one should teach one love yeegire lwaki ntera nnyo okupreachinga ne ngamba nti it takes nothing from a candle to light up another candle it only makes the light brighter and wider tekina kye kijja kumusubbaawa kukoleeza musubbaawa mulala wabula kireetera kitangaala kubeera kinene na kigazi Eddie Kenzo musanga bo ndowooza Eddie Kenzo yali ye yayimba tekubanga nze nali limited nga bannimitinga era n'okugenda mu kifo ekyo kye nasanga mu Kenzo bo baali bagenda ne bayimba karaoke naye nze Bobby ye yantwalawo kubanga nali mbeerawo kakati alaba katooke bambi kaagala ebyokuyimba kati ate yakalinako obuvunaanyizibwa kale tula mmotoka tugende netugenda neŋŋamba kati bwe natuuka nga ndaba waliwo abayimba neŋŋamba nange njagala kuyimbamu n'agamba biki n'agamba kakati kale genda ondagemu genda obalagire kati naye ngaali proud of his young brother neŋŋenda nenyimba nenvayo neŋŋamba nyimbye so Kenzo kubanga nze natuuka up to nga maze ne senior 6
neera nga nkyafugwa nentuuka n'okubeera ewange wengamba ewange nga mpangisiza ennyumba napangisa ennyumba nkakka leero ya mitwalo 5 naye era nga nkyafugwa Bobi Wine yansangakugambye yajjako nemugamba jankusilage wensula neŋŋenda nze no ndi excited naatuuka nagamba negwe newayanguwa n'okuva ewaka ggwe kakati yansanga mugundi tumaze n'okuyimba yanimba nkutte novida nga brandi ya novida wali kati mutadde mu giraasi nange nvembe nga bali abakutte wayini naŋŋamba gwe bweyonooneka bwoti watandika n'okunywa omwenge neŋŋamba baneeta nswaliza ate wano ondisappointinze nnyo nemugamba nedda guno si mwenge nywako paka oyasooka nanywako nagamba ndogozanga ne family meeting yali egenda kutuula so ngenda nenyimbayo ne bampaayo 2 ne bakuwayo 1,000 bwe mba ngenze naye era naye nakuwayo zakuwadde oba 1,000 oba 2 nokisasula kubanga landiroodi wange oyo waawo n'akayuma mpitawo nenkalaba bwebuli namuwangayo oluusi 5 oluusi 1,000 okitegeera paka 5 wejagwangayo ajanagamba waayo mpa ku ssente aninamu 5 nozimuwa ninamu 1,000 ninamu ogumu ekitundu paka wezagwangayo mbadde nkyali ku kenzo kenzo kola olunaku naye ajja ayimba olw'obunyuvu bw'oluyimba luno namusabye okumbuulira ku mitendera gye baayitamu okuluyiiya ffe okuwandiika twalwawo kati kangeze nti production yalwawoko naye ate ffe okuyimba ebyaffe tetwalwawo lunyolenga mayi mukama singa nange nkula nange nenyimba y'oluyimba ng'olwo Bobi nangamba agamba olya nno kanagamba tofaayo ojja kubikola ojja kuluyimba kumbe tamanya mblesinga ate olowooza waayita mmeka